ono Fullfigure oli Nalongo Kitone. Nalongo Kitone yadda mu kifo kya Ruth Kalibala. Ruth Kalibala yazuula ajati n'aleta story ye neekuba paka kati bwe tugitambulirako. Nalongo Kitone naye neemukwatako naye n'agituulamu Nalongo Kitone nga bw'omulaba awo. Naye Nalongo Kitone bali mu story eno ne Fullfigure bano balina obutakkaanya bwabwe bano ababiri balina obutakkaanya bwabwe buludde ebbanga ddene nga weebuli. Kati bakutte obutakkaanya bwabwe ne babuteeka mu nsonga za ajati era ne babuyingizaamu. Oyinza okulowooza nti ono ali ku ttiimu ya ajati ono ali ku ttiimu ya aji nti buli muntu alina gw'alwanirira naye bano balina obutakkaanya bwabwe era obalaba mu kuyomba babulako katono kulwana. Fullfigure yalangidde Nalongo simanyi nti atawera mutwe simanyi zino ensonga za biki n'amusesebbula ebitagambika. Ne Nalongo Kitone alemedde mu story eno anoonya bwenkanya bwa Nisha. Mbu banoonya Nisha afune obwenkanya. Nisha afune obwenkanya. Nisha si mwana muto nga mu myaka gye. Naye Nisha alina abazadde bonna weebali balamu. Taata waali ne maama waali. Taata yandibadde anoonyeza muwala we obwenkanya. Maama yandibadde anoonyeza muwala we obwenkanya. Famire yonna yonna abantu bakyali balamu aba Nisha. Naye abantu batabalinaako Luganda bonna babatuddemu. Babali busy. Nalongo Kitone alemedde mu story. Fullfigure story agiri wakati naye agitambuza bali mu kwekuba. Wano babadde wabbalamu era byonna muzze mu birabo okuva obwedda mu video mwabulabye. Naye mukimanyi nti ono omukazi ajati ono mukimanyi nti tulina ebintu ebisinga bye twali twamusibako wano nga twamuwaayiriza oba nga baamuwaayiriza. Fene tulowooza nti ajati mu bikazi mubi nnyo. Naye ngeri y'ebintu ebimu bigenze birabika mpolampola nga ajati ono si mubi nnyo bwe twali tulowooza. Tutya mu kusooka baatugamba ajati mubbi yabba ebyapa 10 eby'omusajja. Mukazi mubbi nnyo. Oyo mukazi muzibu nnyo. Yabba n'ebyapa by'omusajja n'abibuzaawo. Mukazi muffere tagambikako wolololo. Bagenze okubeera wabbalamu nga babuuza ebyapa nga omusajja bebeekwata n'omwami ne ajati ne batwala ebyapa ne babisinga. Ne basinga ebyapa kandi ne bekabadde luddawa ne bakwata ebyapa ono ne ajati ne bakwata ebyapa ne bagenda babyewulerako ssente eza school fees. Nga babitwala bulungi bonna nga noono kwali ew'omuntu ne babifunirako ssente. Ekitegeeza nti ajati yali tabibbye. Babitwala bulungi ne babisingayo. Okusinziira byonna bigoberedde nga bano bali wabbalamu. Ono omusajja ono alina kuba yali talabirira baana. Ate bagamba ono omusajja mugagga nnyo okusinziira bwe mpulira sitoole ze. Bagamba ono omusajja mugagga nnyo. Ono omusajja alabika alina empisa embi ono omulabo. Alabika alina empisa embi. Omulaba ne waba ayogera mu bamawulire omulaba entunula ye. Omulaba embeera ze ng'alabika yayina empisa embi ono. N'endabika ogiraba alina empisa embi ye omulabirawo. Kati ono omusajja omanyi wotuukira okukwata ebyapa ne mwewolerako fiizi w'abaana. Olaba nga bintu si byangu. Ebyapa 10 ne mwewolerako simanyi miliyoni 6 ku byapa 10 nga kitegeeza ekyapa kimu kyokka kisobola okuweewolerako ssente naye bakwata ebyapa 10 kubanga omusajja baali bamwewolaawolako dda ne bawola fiizi. Nalongo Kitone enkulabula guno omusango guno gwe wayingiramu. Nalongo Kitone wayingira mu musango guno gwegala kubiisana na Fullfigure. Nalongo Kitone otambula kati emmotoka yijjukira gwe emmotoka wagiramba n'okugiramba eriko erinnya lyo. Nalongo Kitone ebintu bya ajati bigenda empola munnange. Bigenda empola ng'onoonya bwenkanya bwa Nisha. Nisha alina kitaawe. Maama we wuuyo mulamu. Nisha alina baganda be bannyina ne baani. Gwe Nalongo Kitone omusango gw'olabye obulabye obukulu.
gwotomedde obutomezi wano ku internet bw'onoonya bwenkanya bwa mwana bw'oba onoonya bwenkanya bwa mwana noonya n'obwenkanya bw'omusajja kuba n'omusajja alina maama we nga bw'oli ku maama wa Nisha genda ne ku maama wa Aji naye omubeereko ne maama wa Aji naye afune obwenkanya naye bino ebintu nze sigenda kubaako sayiri kubanga sawa zonna waliwo omuntu agenda okuswala aba tiimu Aji muyinza okuswala aba tiimu Aji temuyinza okuswala kati nze ndi wakati nze siina sayidi katuline bwe nekigenda okuggwera bino ebintu byatabuse byavudde twandibadde tukoma kubanga olaba Nisha alina ekigoye kuba amuzinira ng'akyakikumye simanyi emyaka emeka yali akuma kyaki ye tukakasa tutya nti DNA eri ku ekyo ekigoye ya Aji omwana ku katanda waggulu essuuka kuba amukoleranga Aji kwe yamukolera essuuka baagitereka essuuka eriko musaayi oba eriko mazzi Aji bwe yali yasamula ku ssuuka eyo nti amazzi ga Aji ne gasigalako DNA ya Aji essuuka egyo emyaka gyonna lwaki twakabitegeera kati mu mwana baamukwata dda simanye emyaka emeka emabega nga n'essuuka akyagirina essuuka yali atereka yaki gumanyi ekizibu eri ebintu bizibu by'okutereka ne biwangaala Nisha yamanya nti maasi eyo tuli wabira taata enessuuka kanjijjeko ku buliri ngitereke baba none baleeta obujulizi obutategeerekeka mukati baleese obujulizi essuuka kubalira Nisha enessuuka eriko obujulizi eriko DNA ya Aji eriko ne DNA ya Nisha DNA ya Aji eriko ya musaayi yaki kama olw'ebiyizi bisitegera watyanga essuuka eyo nga Aji kwe yali alira ajati nga ajati essuuka gye yaggyeko bwe banga nkumbe baagamba essuuka watyanga baagasenga lwaki mu byonna bwe ebyogerwa bulijjo essuuka ebadde teyogerwako kati kitegeeza essuuka za mirundi mingi kubanga omwana bagamba badde bamukozesa bulijjo kitegeeza amagezi omwana badde bamukozesa bulijjo kitegeeza balina essuuka za mirundi mingi kati essuuka tulina essuuka gye batwala mu kkooti babasabye n'obujulizi babasabye obujulizi ng'obujulizi tebuliiwo ne batandika okuŋŋanya obujulizi kati batandise okunoonya buli kajulizi konna olaba kati baleese akajulizi nti bannange tulina essuuka kubaliranga Nisha eno essuuka tukakasiza ddala nti DNA ya Aji kweri neya Nisha essuuka eriko omusaayi jjukira batugamba omwana yali mbeerera baamuleepinga essuuka eriko omusaayi gwa Nisha omusaayi guba gwa Nisha kuliko omusaayi gwa Aji kuliko mazzi ga Aji DNA ya Aji eri mu foomu ya musaayi oba eri mu foomu ya amazzi aga Aji dage anange kitegeeza omwana Nisha yali yeetegekera dda nti Aji wabanga yagendanga n'alya Nisha yali yeetegeka dda n'amanya ati kino bibanyeko baali bakitegeka ne maama we nti agwe mukkiriza ajja akulye bw'anajja okkulya essuuka ogijje watyago omusooka gwa piriyodi nga Nisha bwe yagenda mu piriyodi omusaayi ne gugenda ku masuuka jjukira bulijjo abakazi bagenda baleka omusaayi ku masuuka eri omukazi agenda mu piriyodi nga badde teyeetegese n'agendabo agenda okera ku makya nga webabadde weebase waliwo omusaayi nga wegula abakazi ekyo mukimanyi piriyodi nga tozetegekedde ogenda okukwekyusa buti nga webadde weebase waliwo ekitaba ky'omusaayi nga gwa piriyodi waliwo agenda omusaayi gwa piriyodi gwawukana n'omusaayi gwa ddala kati ali twagala kumanya abagambye mu kusooka nalaba Nalongo yabadde ayogera oba neyadde yagambye kaakati tulina enkumbi eriko DNA ya Aji ne Nisha bagiyise enkumbi beera y'abakazi bafumbo gye bakozesa ku n'omwami we nti baba bamaze okwegatta omukazi oyo akwata enkumbi n'asiimula akasolo k'omusajja kitegeeza DNA direct egenda sigala kwekwola olugoye kati DNA ku lusuuka kuno kuliko DNA ebbiri kuliko eya Aji n'eya Nisha mu myaka ebiri gye bamaze n'ekyo ekigoye bakitereka emyaka ebiri bwe kibadde kati tulina bagenda koti egenda tubuulira
ne baloya bagenda tubuulira nti ekigoye kye baleese kyabaddeko musaayi nga ku musaayi ogwo kuliko ogwa nisha n'ogwa aji emisaayi gya mirundi ebiri gye giri ku DNA oba ekigoye kye baleese kuliko amazzi ga aji n'amazzi ga nisha kati mu bibiri kulina okubaako amazzi ga aji n'aga nisha jjukira bw'okola omukazi bw'omumaliramu amazzi g'omusajja gamusigalamu kati gajja gonna lumu ne DNA ebbiri ne gayiika ku buliri bwe bumu era esenga essuuka tebeerako musaayi gwa nisha bajja tubuulira kati era n'oleeta ekibannaaye nze bino ebintu byantamyetamye edda ebintu byantamyetamye edda sagala kubeerako sayidi bino ebintu byantamyetamye edda ekyo ekigoye kiriko omusaayi bulijjo kiri ludda wa nisha gwe twakamala otegeera juzi wano nga nisha bakamuleepinga niwe omwana batugamba nti emyaka 2 bamaze omwana bamukozesa mu myaka 2 bakamukozesaamu emirundi ena kyokka ati mba omusajja tabaddengawo ate bisimanyi biki nze bino ebintu byantamyetamye edda bannange bandalabe wana abantu bagamba bani tuwasa mukazi ayina azaddeko baana kati kitegeeza ono omusajja temukwano omusajja ayinza okuba nga yamukwata